gwanga erya Canada buli saza lyonna gye wangalira nkulamusiza mu Uganda yena wangalira eyo kansulate oli bulungi nange ndi bulungi awo nenvaawo nengenda mu ggwanga erya Bungereza bannayuganda mwenna abawangalira mu ggwanga erya Bungereza mu buli kibuga kyonna wooli nkulamusizaako mwebale kwagala nsi yammwe mubale kusapoti nga mubale kukola buli kimu kansulate muli bulungi gwe yakatuuka gwe oboshalingira muno omugambe nti omukulu atuuse kubanga eddakiika tuyina essaawa emu n'ekitundu twagala tufuna information on tuva tugende era saagala kulandagga nkyatumira okay nja kutumira ku bannayuganda mwenna bawangalira mu Europe Moses egattirawo musemazinga wa Bulaya mbulamusizaako mwenna bannayuganda buli mujesunzira okuwuliza kansulate muli bulungi nga goli mu Europe ensi yonna mwoli oyagala struggle oyagala enkyukakyuka kulamusizaako era bwe bali mirimu gyokola teweenyooma tobaako gwotya buli mbeera gye kwate nga bweyina okubeera so mbalamusizaako mwenna abali mu ggwanga abali mu mawanga gegattira mu semazinga wa Bulaya abali mu Europe mbalamusizaako then bwenvaawo nenzija ku semazinga wa Asia bannayuganda mwenna bali ku semazinga wa Asia mbalamusizaako mu buli nsi mwoli nga oli mu Asia nkulamusizaako bwenvaawo nengenda ku semazinga wa Middle East mwenna bannayuganda nga sawudde mu nsi kiwonna wooli nkulamusizaako mwebale gye mutuusaako engalo mwebale kukola mwebale buli kimu kye musobola okubanga mukola ngoli mu Middle East nkulamusizaako then nengera ku semazinga wa Africa semazinga Africa mwenna mbalamusizaako abali ku semazinga Africa abali South Africa ntegeddeko nti mwafunye obuzibu waliwo embeera yabatuuseeko ko nagitegeddeko dda nenga nali nabawanengagadde ebintu bire byemmere eva Uganda ngeddeeyo nendoza temwampulira bulungi so mwetereza abantu be South Africa mudiringa n'abantu bemutamanyi mu society ate nga balina ekigendera kyamaanyi nnyo so omuntu ali mu South Africa wegendereze nnyo endya yammwe entambula mwe n'abantu bemudiringa nabo kuba nategeddeko abantu abamu aweereddwa obutwa mulinga abantu 8+ naye kirungi mu nsi eziri advanced mujja kufuna obujjanjabi nemwegendereze nnyo so nenvaawo nenzija mu ggwanga erya Kenya Tanzania South Sudan Sudan ya waggulu Egypt gonna amawanga gonna mbalamusiza mwebale kwagala ggwanga lyammwe information gyendeesa olwaleero saagala muntu n'omu asubwe vidiyo eno so tegeeza munno akyali eyo nti omukulu atumbudde naye information egyaleese buli omu ojja kukwata ku ttama naye ate saagala mukabe kuba nabo buuliddewo nti wememento ntotewaana alright njala mutagingire omukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu abere ku vidiyo eno abakulembeze bannoku njala abere ku vidiyo eno bambi ba parliament njala abere ku vidiyo eno temwerabire okutaginga Yoseri Tibahabula otabayiswa mutano wakarekezi nsi yaleeta nsanga bisibe muzeyizedde temwerabira kutaginga omukyala eyita omukyala mu first lady Janet Kemba bazimama assassini mutabani wa Muhoozi Kanyerupama kutayibulako kuno mutagina omukyala yeyita Najjemba simanya abayitani eyita Najjemba Robin Vice Mayor simanya ni Prime Minister mutagingire kuno kuba mwagalo lwaliro nina erinnya lyengendo mu olwaliro olwentegera n'enkola y'ebintu njala mu erinnya pya era muri bubateze bulungi nnyo mulimu ajja ditegera Robin Nabbanja mweta ku vidiyo eno nga sina simbula de ekigere njala mutagingire Ssaabasumba wa Kampala omulonde Archbishop Paulo Semwogerere nina obubaka bwe nga sinatandika kintu kinya njala mutagingire Archbishop wa Kampala omulonde atanaweza wadde emyezi ebiri mu office Archbishop Paulo Semwogerere mwetaaga mu buwombefu kitaffe mu Katonda kwetaaga ku vidiyo eno yaleero kubanga nina message njagala okuwa nga tonnagwa mu buzibu ng'ennaku zino bubiri nti bamala kwekoona ne bajjukira jukira Museveni kakonka ku kkubo bekata koona magenda kakoona amadda kati ffe ng'amanyi okusigula obukonge tubusugulira ddala mu kkubo ne buvaawo abantu ne batambula alright ndosanga sinatandika vidiyo eno njala kusaba okwenjawulo ntandike bwenti njala kusaba bannayuganda mwenda bwangalya mu ggwanga lya Saudi Arabia abasobola okubanga mufuluma ne mutambulako mu nsi ya Saudi Arabia njala basaba n'obuwombefu bannange era mutuuke ku embase mbasaba muntambuleko mugire ku embase waliwo ensonga gye njala munyambeko waliwo mwannyinaffe muganda waffe abadde akola emirimu ku social media ku Facebook omukyala bamuyita Aisha Kama munamanyi Aisha Kama official omukyala oyo Musoga ava mu Eastern Uganda bambi yafuna obuzibu era bwe twogera ali ku detention center
naye bambi omukyalo oyo mulwadde nnyo ne banna abalala bayitirivu bali mu detention centers abangi nnyo bannayuganda. So nja kusaba embassy ya Uganda eri Saudi Arabia, please mugende mulabe abaana abo embeera gye balimu. Naye nze ngenda kusaba abantu ba individu basobola okunnyambako n'okuyaba bannayuganda, please mugende mutulambule detention center eyo obasibira abaana abo tusobole okuba nga tuleskyinga bannayuganda abo. Naye nze gwe nasobodde okuba nga nafunye obubaka obumukwatako ye mukyala gwe bayita Aisha Kama official, bambi mukyala mulwadde nnyo yafuna obuzibu bwamukwata era ali mu kampu eyo gyomutadde. So yeetaaga obuyambi. Baana balenzi mwenna mwe abasobola okuba nga mutambula 24/7 bambi munyambe mugende mutaasa omwana oyo ne bannayuganda abalala abali abawala beetaaga obuyambi abaagala okontaktinga famire zaabwe. So mutuyambi. Naye message egenda eri embassy ya Uganda mu Saudi Arabia, please muyambe mugende mulaba abaana bangi nnyo bali mu detention center wa deportation center nga tebalina buyambi, balwadde nnyo ate nga company zaabwe tezisobola kufindinga out waje bali. So bambi njala basaba n'obuwombeefu mugende naddala abalenzi mwenna bali ku aba freelancers abasobola okutambula, please mbasaba busabi n'obuwombeefu. Sitera nnyo kusaba abantu naye ngenda basaba n'abalenzi ababeera ku ba freelancers musobole okunoonya bannayuganda abali mu deportation center mutubule information ebakwatako kyekyetaagisa tusobole okumanya abaana bali bali kuki. Naye information ginafunye okuva ku muntu yankubidde yennyini yansabye muyambe ntegeeza abantu nti bambi omukyalo oyo ali mu mbeera mbi. Yensonga lwaki temukyamulaba ng'akola video yafuna obuzibu omukyala gwe bayita Aisha Kama official, bambi keetaaga okuyambibwa akakyala aka akasoga akabadde kakola skiti zaake za comedy ku Facebook kalina obuzibu, so keetaaga okuyambibwa bambi. So kyembasaba mwenna bannayuganda ba freelancers mwenna abali mu Saudi Arabia muyambe abakyala abo, muyambe mukyalo oyo ne bannayuganda abalala bali mu deportation center basobole okuba nga bafuna obuyambi. So mutegedde bulungi nnyo ekyo nkivuddeko. Alright, bwe nali nga sinagenda mabega wa mitayimbwa emikolo gitawumira mwemba sinatandika. Nalina omulimu gwe nali ntandiseeko olw'ebyenjigiriza ebiri mu Uganda ebifu nga nafuna bamuzira kisa abasobola okufuna bannayuganda abamaze senior 4 oba senior 6 nga tebakyasobola kweyongerayo olw'ebyenjigiriza ebiri mu Uganda. Nenfuna mikwano gyange abasobola okuba nti bateekawo kampuni esobola okufuna bannayuganda okusomera ebweru ku miwendo emitonotono n'okufuna full scholarship ku bwereere. Era njagala kubabuulira essanyu lingi nti ku bantu bonna abakontaktinga abantu abo njala baga nti nakafunako abantu abaana nga abawala 35 abakonfamize nti already baboardinga dda bagenda dda okufuna okusoma nga bamaze okubakolerako ebintu byabwe. Kampuni eno bagiyita Travel International era baga nti oyagala okusoma ebweru okusoma kw'omwaka ogujja kunatera okutandika. So bw'obanga oyagala university oba college okwetoola ensi yonna mu nsi zino America, Canada, Europe ne Asia osobola obatuukirira ne bakolera ku nsonga yo. Ennamba gy'okusobola obafunirako n'ofuna information eri +4673484085 osobola obafuna n'oyogera nabo. Omuzadde ng'oyagala omwana wo afune ebyenjigiriza ebituufu bano abantu basobola okuyambako omwana wo n'asoma. Bwe nakola obulango buno nasooka nefunamu challenge nga naye kennyini abantu abampadde omukisa guno naye nga sibategeera bulungi ne final namale ne bategeera era abaana basinga obungi bajjako obujulizi later ng'amaze okugenda gye bagenda okusomera. Naye nga ekikulu kiri nti omwana wo batakyasobola kusoma nga tukyasobola muwandolinga mu Uganda, please try ngako abantu bano bayita Travel World International era baga nti oyagala okusomera ebweru naye ng'ebintu ebisinga obungi byonna banoonya amasomero gasobola obbawa scholarship ebisigadde mujja bikwasaganya bo nga bo. Era bw'ofuna obuzibu okubawo wange nenkubuulira oba n'ombuya kye mbadde muteeseza nako kibagambye nendyoka nkuddiza obubaka nange ne bakontaktinga nkugambye bakontaktinge ku +4673484085 be bayita ba Travel World International kubanga mu Uganda okusoma ne bw'osoma diguli mu Uganda tekyalina mugaso. Alright, kati ekyo nga nkimaze njagala tandika n'ekigulalo gye kyaleero era ntumidde nnyo ku bannayuganda mwe ndaba bunyumira ekigulalo gi nti ntandise n'ekigulalo gi kino naye njagalako oli munnayuganda yonna gy'oli wuliriza ekigulalo gi kino n'obwegendereza ennyo sinatandika information. Ekigulalo gi kyaleero kijja kwetaagisa abantu abalina ku RAM asukka 1.5 GB RAM. Mumpulirize bulungi. Uganda essaawa zino weeyimiridde ekigulalo gi kirandise eri ku bunkenke eri ku bwerinde bw'otalabangako. Ebintu ebigenda mu maaso mu Uganda bizibu nnyo naye ng'ate abirabira ewala bagamba nti byandiddamu nga bwe byali emyaka egiri egyayita.
olw'ensonga tukulemberwa abantu betulwalowooza nti baasoma naye nga tebaasoma. Ekituufu kiri nti abantu bano tebaasoma. Y'ensonga lwaki buli kimu kye bakola kati kitandise obbalimirira era baswala. Mu kiggwero gikyaleero kye ngenda okukola ngenda kikola bwe nti era njagala mumpulirize bulungi nnyo. Era nga mbazaayo k'emabega mu myaka gya 1968 ne tuyingira 9 njagala bazzaayo katono. Omumpembe Yoseriti Bahabura tabayiswa mutano wa Kalekezi muzeize ensi yaleeta asanga bisibe ne banne bwe baali balina ekigendera eky'okusiguukulula be baayita bannakyemalira mu Uganda baakolanga ebintu bingi nnyo ebyesittaza nakati bakyakola. Essaawa zino bamanyi nti bali mu lugendo y'ensonga lwaki bakyakola ebikolwa ebyesittaza mu nsi era banga ne social media waali bakola batya. Mu biseera ebyo abantu bano okujja mu buyinza bajja bakiruka okuva mabega yonna. Saagala tubeere nti tuggadde amaaso gaffe n'amatu tugaggadde tuleme kumanya biki bigenda mu maaso. Mu sisitimu egenda mu maaso mu Uganda tulina ekintu kye tulina okuyiga kiruwa nti buli mulaalo abeera n'ente ze. Ate ente zino omulaalo ono biseera bisinga abeera n'omuggo era n'omuggo olumba abeera n'embwa ezitambulira ku nte zino. Era omulaalo tatera kutambula bumu ng'ali mu ggana ly'ente batambula bangi nnyo. Abantu abakolanga ebikolobero ne Museveni mu myaka eyo okutuuka olwo bakyaliwo. Abantu bano Museveni batambulizaako empiki ze bulungi ozeesa. Naffe nga bwe tukimanyi nti bwe tuba twagala okukola ekintu kyekimu twandimaliriza nga tugenze mu kintu kyekimu n'ekyeyakola. Tetwetaaga nnyo kukuŋŋaana bangi. Munnayuganda ali eyo ng'okituufu oyagala enkyukakyuka. Musobola okwekwata ekibinja ky'abantu 10 oba muli mu diaspora muli waka ne mukola ekintu kye bayita surgical operation. Surgical operation eno Museveni yagikozesa okuva mu myaka gy'enkaaga okutuuka n'olwali akyagikozesa. Museveni olwalaba omuntu gwe yeekengedde yenna nti agenda kwemirira mu kkubo lye okutuukiza kyayagala okukola amuggyawo mu ngeri gye mutasobola kutegeera nti amuggyeewo. Mumula omuntu bagadi gundi banne yafudde yagudde kabeje gundi yafudde temwati eyo bayita surgical operation. As we speak right now naffe tuteekeddwa okukola ekintu kyekimu. Tetuteekedde ffenna kuteeka concentrating abongo waffe ku Yosef Tabasiba mutano wa Kalekezi nedda. Tuyina okukola ekintu kyeyajja akola kye bayita surgical operation nga amapeesa agamu abazanya chess oba abazanya ludo oba abazanya omweso waliwo empiki ezirina okuva ku Museveni. Buli omujjako empiki emu Museveni afuna obugonvu oba obukosefu mu nkola ye ey'emirimu. Luno njogera Luganda sirulumamu ate ndumanyi bulungi nnyo kuba manyi nkwemwe muli. Kino kitegeeza ki nti Museveni si akwate mundu agenda akuba masasi awa biragiro abantu bwe bawo okuwa ebiragiro bakola emirimu gino. Abantu bano tumanyi mumanyi bulungi nnyo abeefudde ndi bava mu system ng'ate bakyaliwo. Ekyokulabirako buli muntu gwamanyi nti yava ne Museveni mu nsiko waali akyakola tebakulya ssente. Abantu bano be tulina okukwatako ne tubakolako kye tuyita operation eri surgical mpola olw'owikeninga omulabe. The moment you leave these Museveni servants rotating around, that means tuba tukootakoota mu gaalumonde. Tetwetaaga gamba musimetu no. Twetaka surgical operation iningi yakozesa akakodyo Museveni ke yakozesa okuba mu 1996 exact ke tulina okukozesa kye tuyita surgical operation. Bw'oba ojja dictator mu ntebe togenda mu kulamba okuuzi no olina kukola kye tuyita surgical by process n'otandika omujja mu buli peesa ly'omanyi nti libadde limuwa amaanyi kubanga ne bwe tuba tugenze mu bisenge mwe bakolera operations ez'abasawo ze bakola obwo omukyala aba agenda okuzala tebamusala lubuto lwonna nti baluyirubuluzeemu balina specific areas ze basala okulaba nti wano we basala wano basobola okutuuka ku mwana ne bamugjenga omukyala tafunye bukosefu bw'amaanyi ekyo tuyita surgical operations. Kati gana mapeesa simekale kaihura simanyi tumukunde simanyani salimu sale simanyi muhozi kanyeruka basimanyani simanyi bano bakalago bani. Those are the surgical points which areas we must surgically maintain obojja kuwekininga Museveni nga ye kye yakola gulugwe muzanyo gwe yakola ekiggwaro gye nabagandi kiri serious nnyo kyetaaga abantu abalina obwongo obukola nkiddamu kyetaaga abantu abalina obwongo obukola. Mbagambye nti bwe tuba tuli mu operations mu theatre gye balongooseza abakazi oba omuntu yenna eyeetaaga okulongoosa bakola ekintu kye bayita surgical operation. Naye mbawo ekyokulabika nti omukazi oba agenda kuzaala ng'agenda ku Caesarean tebamusala olubuto lwonna kuva wano mu kifuba mpaka wansi balina specific area we basala ne bakolawo kye tuyita zero angles
nyamanti wabosala wano nokwata wano omwana ogenda mufunira muchato ogenda mulumya agenda kuzaala bulungi. So no ebintu bino Museveni abikola okuva mu 1960 nakati akyabikola. Akanya kujjo pesa limuna limu najja pesa limuna limu temutegera gundi yafudde ekyo ne kigwa kubanga yaba yinesonga lwaki yamujjeewo. Kati system gye mwalesi yatubapole nungi neteri system esinga surgical operation okumujjako ebiwawaatiro mpola nga ibwajja akikola. Guno omuzannyo yabadde agumanyi yekka naffe twetaaga tumukubire mu muzannyo gugwe nnyini. Tukola surgical operation mukwata amapesa nti ne pesa lyasinga okwagala ne mulijjawo. Ne mukwata pesa ne mulijjawo ne mulijjawo mugendo kati singa mwajjawo singa pesa lebaita kayula lyavaawo dda singa tekyali bijambya kuba master planner. Ekitegera ekyo tuyita surgical. Tetwetaaga simembe kimba nedda gwe ali mu struggle ngomanyi oli mu struggle musobola okukwata abantu kube mu diaspora. Ne mutandika okukola strategies nti fika tugenda ku committee nga kwani nti kugundi nti surgical tugenda mukolako surgical ne mukolako surgical yotavaawo ne mukwata kugundi tugenda mukolako surgical n'avaawo with the time mugenda kuweza myezi mukaaga nga yotakyali oba yadduse eka as simple as that. Tekyetaagisa magezi mangi tekyetaagisa mu science mangi ye kennyini abadde akitukolako okuva mu 1960 up to now akyakitukolamu. Ajjawa abantu omuko nabagambye information ya leero owemmeme entono n'omutima omutono totegana kujja ku information ya leero ekyo nkibagambye. Era njagala bategeeza nti ebintu bino oba fighting a dictator tewetaga agenda wholesale olina okubeera very focused nawe okwata kikyogenda okuzzaako nakyogenda okukola kuba tamalaga mukuula mu ntebe tekiba kyangu kubanga aba yeetegekedde ebbanga. Ekyo nno nga nkimaze era njagala tumanye nti obukodyo ono omwana bwazadde akozesa izo ze tuyita surgical operation since 1960s up to now and he still does it kubanga buli lunaku atujjamu omuntu bunaku atujjamu abantu abamugaso nnyo eri eggwanga mutemukimanyi. Kati bw'oba teebereza okuba mu 1960 omusajja n'akola ekintu kyekimu yakajjawo bannayuganda ameka obuvunaanyizibwa okutuuka ng'eggwanga lisigadde mu bano bakimpe enkyekubire okuba nti bakyakola ebintu bino. Kati nno ekyo kyekibadde ekigwalo gikyaleero njagala mu kitonde kiri very very special era musobola okisala mu kisera mu kiposting kino nso nkyogedde. Ekigwalo gikyaleero njala kifundikiraawo nga mukitegere nti twetaaga surgical operation. Tetwetaaga ffenna kuyiwa ku kintu kimu tubere no we don't need to concentrate on Museveni alone. Abantu bakola nabo bano abo olina okukwata n'ojjawo no peaking okitegera bwo peaking ono oba omumazi agenda kudduka buddusi. Ne bwe tuba tukyalese bano bemuloza bamu babazi we bali basama okuteesa kubanga jjukira ne musiko bakolanga ebikolwa ebyo nakati bakyabikola. Awo nno sigenda kulwawo kujjako okufundikira ekigulalo gimbagente ekigulalo gikyaleero kikomye wano era bwe bali kukiwuliriza nnyo kansubire nti kibanyumbiramu kifunye bulungi nnyo. Ekyo nkimaze tusigenda kiddamu kati ngeze ku video etandise. Mainly video ya leero gina kubeera ng'ebeesinze ku security alerts n'okubawa ebigenda okuddako byebiriwa. Mumpulirize bulungi. Njala mukwata empandiiso wepola ekitabo muwandiika ebintu bino bwe bituukangawo temugamba nti saabagambanga. Waliwo enteekateeka namutaayika Yoseri tibahabulwa tabayiswa mutano wakalekezi nsi yaleeta muzeeyi Zedde yali mu kukola. Naye nga sinagenda ye mukulu njala nkubuulire. Njala kubuuza ekikuteesa abantu ne mutuuma abantu amannya g'ekigambo gabasoga ng'abantu bamwe Banyarwanda kiki? Wagenza okulanga teriri busa ko gwe kodeployinge musajja gwe bayita Samuel Baker Muwonge mu State House nga kati ye interpretawo ayina okuinterpretingira Oluganda olutegeere bulungi naddala mu programu yeyo muri mbulange Mengo gyenkola olyoka otegeere engeri gye mugenda okudestroyinga mu Buganda. So no mukulu Samuel Baker Kabugo ali mu State House omupya ali mu kukyusiza Museveni mu Luganda lw'enjogera oluzibwa ennyo nkulamusizaako nze nakutegedde dda emirimu gye baakuwadde era gw'omu kubali mu nteekateeka ezisaanyawo Buganda kyokka amannya g'olina weeyita Kabugo kumba oli musajja Munyarwanda. Museveni takyesembereza muntu atali Munyarwanda munne. Ate kino nkibabuulira nti operation gye mbagambye mu Kiggula Luggi nyangu nnyo yakutegeera
operation oba surgical operation nyangu nnyo yakutegera era njagala n'okugamba ne tulina omukisa ng'abaliibwa engo tuva munda era tudda munda tutya bano abantu obutasoma bulumu okuze butya munnange bagenda bepulesinga buli wamu boke nnyini jjukira tebaawukana bafaanagana balingaga bisente bya 10 nabaga abantu bano bangu bakulaba enfaana yaabwe kyekisooka enjogera yaabwe eri arroganti ekyokuli basosoze ekyokusatu amanya gaabwe tegaawukana na gaabwe buli kimu kiba kimanyiddwa kati munnange mubapulesinga buli wamu tubalaba tubamanyi we know where they stay we know what they are doing we know who are their relatives we know their families era tubamanyi it's very easy to identify these people in their capacity, where they stay, their relatives and their families. So it will be very easy for us to identify who are they and where they are. Which take it. So what we are being new. Mubatade mu police, we know they are there. Mubatade maja, we know they are there. Mubatade ministry, we know they are there. Areba fana gana. Omusajja afana nga mukazi ina hipsi, baina face ensobulo kofu, bogero olulimi lwerumu, bajirega. Buli kimba kikola tukimanyi mujja kijja twanguyira nnyo than the other time bali ligimu zibaddeko. Nti ate simanyi ono mukyoli simanyi ono mulugwa batubuza neba mukafesa akamuke tumanyi ne arrogance yammwe na buli kimu tujja bategera kuba tubamanyi bulungi nayo muli yensobi gye mukola nodya ba DPC bonna bava mu ggwange tubamanyi faces abo tuzima ibijiba nodya ba DC tubamanyi nodya kati ba returning district officer tubamanyi bonna abadumizi bamanyi tubamanyi faces abo abana mwenna mufaanagana mulinga bisente bya 10 ne webuuza mwasoma ludda. If it's not the mentality you have, the cow mentality, what cowlism mentality, no gambo simanyi ba advise go ba advising. Even you can't camouflage. Ni mudira bwe kiyeje kyonna kimuleta mu kiteeka mu office nga you think you can't analyze. Ekyo mu kitulekera tujja kikola kote mufaayo. Ngenze maaso. Njala mutagingire bannayuganda bonna abava mu bitundu bino bibiri wammanga. Abasajja abasoga n'abaami abasoga bwepona abakyala abasoga n'abakazi abaganda nga mulina ensimbi nagambye video yalero ebesinze ku security alerts n'endala ezigenda okujja ntandise bwenti yose litiba habulwa tubayiswa mutano wa karekezi nsi yaleeta nsanga bisibe muzeyizedde ne banyazi banne balina enteekateeka eno yatandika dda lwakuba mbadde temugimanyi kati kanjibanyonnyole nganzo omunyonyofu eyanyonyola abanyonyofu abagenda okunyonyoka mu tulala abanyonyofu abakuŋŋaanira mu kifo kye bayita ekyabanyonyofu gye bakuŋŋaanira okufuna obunyonyofu mu nsonga zonna eziba zeetaaga okunyonyokako ntandise bwenti munnange ebirowoozo omusajja ono by'alina eri amawanga gana abiri okuli abasoga n'abaganda omusoga yenna ng'omanyi nti oli musajja olina ensimbi oli munnabyanfuna oli munnabyabufuzi ng'era oli musajja musoga n'omukazi omusoga n'omusajja omuganda ng'olina ensimbi n'omukyala omuganda ng'olina ensimbi enteekateeka eriwo namutayike yatandika edda y'ey'okuddira abasajja abasoga okubafunira abakazi abanyarwanda abagenda okubamaliriza n'abakazi abaganda oba abakazi abasoga abalina ensimbi okufuna abalenzi abanyarwanda okugenda okujja okumaliza missioni za Museveni zayagala babakoleko mu budde nga bukyali kino nno kitambula kiti nti buli musoga n'omuganda alina ensimbi bwe tuyita prominent business women and businessmen mu region zino ebbiri enteekateeka namutayike yammwe yiino yawedde dda era mubeere beegendereza nnyo mu nsonga ze mutambulamu ekisookera ddala bw'oba omanyi nti olina ensimbi zikuyitaba era nga gw'okyalinawo ojjakawo ng'oli mu region zino ebbiri z'abasoga n'abaganda njagala weetegereze nnyo munnange nazzi kuno nga ffe abasajja abaganda abasajja obuddugavu yenna nga tabaliwo abakazi era tabaliwo anzaalo ekyo nno kyabeeranga mu mirembe giri egy'abajjajjaffe so si kati bwe tuba nti tufunye obulabe obw'amaanyi ono omusajja kyekyokwekkwasa kyakutte nti agenda kutandika obbateega nga bateegera ku bakazi nkimanyi nti buli musajja ali prominent oba amanyikiddwa olina omukazi gwe watandika naye gwe tuyita first lady oba gwe tuyita omukazi asookerwako namba emu mugenze mufuna empagi endala ez'abakazi be tuyita banamba 2 namba 3 n'okweyongerayo waggulu bwe twogerere essaawa zino Museveni akimanyi bulungi nnyo nti buli musajja omugagga alina omukazi owokubiri oba owokusatu bw'oba n'abakazi mwe bagenda okuyita kubanga bamu baggwanga lyabwe baba basimbamu nga temumanyi ngenda bawo ekyokulabirako mugenda kutya we twogerera nga mission eriwo Museveni yaddidde abakyala abanyarwanda bonna abawasiba abakazi abasajja abasoga abagagga n'abasajja baganda okuba nti babawadde emirimu egy'okutuukiriza okutandika okugjawo buli muntu yenna alina ensimbi ng'ava mu ggwanga ery'abasoga n'ery'abaganda ng'obudde bukyali nga byayagala bigende mu maaso
kino nno kibagamba ng'ekyokusaaga naye ngenda bawa example mujja kutya awo nno kanveewo ku nsonga eyo ngende ku nsonga endala. Mission eno egenda mu maaso era ng'eri mu kukolebwa mpola mpola. Buli musajja yenna ng'olina ensimbi ng'okimanyi nti olina omukazi owookubiri. Nkiddamu. Buli musajja yenna ng'oli musogoba muganda ng'olina omukazi owookubiri gwe wafuna kaalaala. Nga gw'omanyi nti yakusingira n'omukazi gwe wasooka. Munnange njagala otteko ebigere ebiri emabega osooke weebuuze engeri gy'ofunamu omukazi oyo, komandi gy'akulinako, ebibuuzo by'akubuuza ku nnyingiza yo n'ensaasaanya, n'engeri gy'akugobako abooluganda bakuna b'emikwano okusigaza ng'akwetoolodde n'okumanya biki ebigenda mu maaso. Mu mission egenda mu maaso abakyala bano beetoolodde Obuganda n'Obusoga era nga mission egenda mu maaso buli mukyalo ono omuwala Omunyarwanda agenda okuggyawo omusajja omu bw'ati agenda kuba aweebwa obukadde 10 obwa Uganda. Wepo n'okuba nti Museveni akkiriziganyizza nabo nti omwami olwo bw'amala okuvaawo ku by'obugagga by'aba alinako omukyalo ono wadde abeera namba 3 oba namba 2 ajja kuba aweebwa ebitundu 5 ku buli 10 ku by'obuntu by'omugagga oyo aba afudde ng'ajja kuba asinga bonna abakazi abaasooka kubanga ajja kuba aliko omukono gw'amateeka n'omukono ogwa State House okuba nti banne bonna ajja kuba bayitako era abanyoomu akendo. Kino mukitegedde bulungi saagala kibaddiramu kubanga nze ndi musajja mukulu ayogera ebintu bino sibiddamu njagala mbitegere bulungi nnyo. Kino kigenda mu maaso era kyatandika ddala kuba temba temukimanyi. Njagala buli musajja yenna Omuganda Omusoga alina ssente weegendereze nnyo omukyala namba 2 wa namba 3 komandi gy'akulinako ebibuuzo byakubuuza mu nnyingiza n'ensaasaanya ebyobugagga bye gye biri n'engeri gy'akudrivingamu. Be very careful mission weeri. Buli musajja n'agibwawo ekirabo kya milioni 10 weeziri ate ku by'obugagga by'omusajja oyo abattiddwa omukazi ono ajja kubafunako ebitundu 5 ku 10 olw'ensonga nti kooti ez'amateeka zirimu Yoseri Lutabayiso omutani wa Kalekyezi. Wepo ne State House ejja kuba erinamu omukono omunene mu nsonga eno. Ndowooza muwulidde bulungi nnyo ngenze mu maaso. Kati ntandise obbawa ebyokulabirako. Njagala famire y'omugenzi omusajja Omuganda yaweereza Obuganda n'omutima gwe gumu gwesuulirangako ko lyonna bukyanga aweereza eggwanga oba eggwanga lya Buganda. Omwami ono ye mugenzi gwe baakaziika wiiki oba eno yennyini oba ewedde, omugenzi ow'ekitiibwa amanyiddwa nga Jolly Lutaaya. Ono yaweereza obwakabaka bwe bulungi nnyo. Ow'ekitiibwa Jolly Lutaaya njagala famire mukuŋŋaane wano mutwale obubaka buno. Tebakulya ssente, tebakulya ekinusu wadde okulya muwogo omuvumbike mu vvu. Akeera okuba nti aboobedde era mukuumufu ku makya ng'omuvumbudde ogenda mulya. Ekituufu kiri nti mission gy'esomye wano waggulu ye mission emu eyatutte Owekitiibwa Jolly Lutaaya. Era nga ku bakazi balina ng'ovudde ku mukazi namba emu. Njagala abafamire mwetegereze mukazi ki abadde asinga akajanja. Mukazi ki abadde yagoba bafamire bonna ku Owekitiibwa Jolly Lutaaya. Mukazi ki abadde abaliisa akakanja. Era bwe munaatuuka okuteekawo olumbe mwegendereze nnyo ani agenda okukola kye bayita commotion oba agenda okuleeta amaanyi agasinga obungi nga si ye mukazi kaasangwawo. Mumpulira bulungi byenjogera mubiwulira oba temubiwulira. Mission eno etutta abantu bangi nnyo. Weetuukidde okuvaayo mbawadde ebyokulabirako. Asooka y'Owekitiibwa Jolly Lutaaya musajja wa Kabaka aweereza obwakabaka ebbanga lyonna simulirangako waddeko. Abadde musajja mugagga binojjo fugge era nga musajja ateewulira era nga musajja aweereza obwakabaka bwe n'Obuganda. Omwami ono mu bakyala abo ng'ovudde ku nnamba emu kwe kuli omukyala eyasobodde omukozesa n'ajjawo n'atuukiriza mission ya Yosef Tabasira mutani wa Kalekyezi ey'okuggyawo Owekitiibwa Jolly Lutaaya. Mukama wonna wooli akuumuze mirembe naye eno mission muwagendedde wabadde totegedde naye ng'ate era erimu n'omukono gw'emmengo omutonotono eyo nja kujja ku Sande mu bimuli. So mutegere bulungi nnyo ebigambo bye mbagambye nti mwetegereze nnyo. Ate bwenkyogera bayinza okikyusa bayinza okutalaga interest ne mujja kulya mu ngabane y'ebintu nembuuza ebintu gye bikola ki gye bitambula mujja kutegeera ngenze. Waliwo omusajja Omuganda omulago bayita Moses Saku. Abamanyi Moses Saku naye abadde musajja Muganda era nga naye mugagga nnyo.
ono naye enkola yemu eyamuyisiddwamu omukyala namba 2 oba namba 3 y'omu ku bayisiddwamu oba ayiswamu olukwe olw'okutta omugagga ono mu nkola yemu. Kino kigendererwamu okugyawo abasajja abalina ensimbi okubaavuwaza basobole okuba nti baleeta bonga bo bayita abantu babo okuba nti bakola ki batwala ebintu bino. Yensonga lwaki nti bano abasajja balina access ku buli kintu kyonna eky'omugagga yenna ali mu Kampala. Bwe bataakuwavuwaza nga bakuggyeko ebintu lwaki bayita mu banka ne zikusibako ebiwandiiko bitali bituufu ku ssente ze weewolayo nomaliza nga batutte ebintu byo. So no mwegendeze nnyo abagagga bali mu Kampala. Kino kibagambye nti omukazi yenna gw'owasizza owookubiri oba side dish muttemu ebigere bibiri wammanga mutegere omukazi akulinako nnyo akajanja akwefuza okusinga abakazi bwe wasooka nabo b'okyalina weegendereze nnyo ekigendererwa kye kubanga zezo example ebbiri ze mbawadde. Family y'omugenzi Moses Saku muganda mmwe teyafa nti afudde bulwadde buno bwa bulijjo eno mission yalimu ekintu ekyo. Tugenze ku nsonga endala. Abasajja abaganda wepo n'abasajja abasoga abalina ensimbi ezitotogana ng'obutukola muggule amaaso gammwe ng'obudde bukyali kubanga entaana zammwe ziboolekedde okubanga bazisima. Mbabuulidde abakazi abagenda okuvaako obuzibu era mujja kuba mukitegeera bulungi nnyo. Ebyange wentyo mbyogera nembirekaawo neŋŋenda ngenze mu maaso. Ekisinga okusesa abakyala bano abakolebwa emirimu gino munnange information gye nfunye eyongereza kweneri bweti babawa information eno ne babawa emirimu gino egy'okukola naye buli gwe bali kuluutinga ng'agenda okukola omulimu guno munnange ate omwana gwe bayita simanyi first son simebi ki ono Muhoozi Kanyerupama ate munnange yasooka obbakolako emikolo nga bagenda okukola emirimu gino. Emikolo mugitegedde bulungi nabaga vidiyo nga y'abantu bakulu seetaagamu kuyiwamu ntungo mu programu oba kusaasaanya ntungo mu programu mugitegedde bulungi emikolo gy'abakolako. Era ng'omuwala yenna alemererwa okutuukiriza obukwakkulizo Muhoozi Kanyerugaba baba mwagaza omuwala tasobola kusokkawo kubanga aba ategedde mission bamusindiseeko aba agenda kuyiwa bijanjaalo aba agenda kuyiwa amafuta mu bijanjaalo. Jeje ebirambo gye musanga ku makubo ku makya oba gye musanga mu bibira nga gyagudde bagisuddeyo ng'abaana kaalaala abawala battiddwa olw'okuba nti baganye mission zino ez'okubakola ki ez'okukola emisango gino n'okutta bannayuganda bwepo n'okugaana ebikolwa Muhoozi bye bayagala okubakozesa mu kusooka awo be bawala bemusanga ku makya nga bafudde. Temwebuuza nga tusanze omuwala egindi yafudde sime biki balaba baganye terms and conditions egy'emirimu egibaweereddwa. Eyo ngikomezaawo kati ngenda ku security alert endala nja mwotagingire Sobbi waliwo Sobbi project ngeri under Muhoozi project. Ntandise bwenti omuvubuka gwe bayita Sobbi mwena mumanyi ye buyayi akulidde mu ghetto za Kampala ng'atigomye bannayuganda okubabbako ensimbi okubabbako ebyabwe bipona okubatta. Sobbi ono yayitiikirira nnyo mu biseera bya General Kale Kayihura ng'akyali omukulembeze wa poliisi era ono yavaako n'okulwana wakati wa Kayihura ne Tumukunde kubanga buli pate buli kitundu kyali kyagala omukozesa. Jukira Tumukunde yakulirako ebitongole byonna ebikettera mu ggwanga ate nga Kale Kayihura yaliko inspector general wa police kati nga bo balina emizannyo gyabwe mikyafu egy'okubba okutulugunya n'okwokya ebintu by'abantu mu Uganda naddala mu Buganda wakati bakozesanga Sobbi ne babbi bannaabwe. Bwe twogera gye buvuddeko katono Sobbi ono abadde nga akolera ekibinja ekya ISO ne CMY nga bakolera mu bizinga by'essese n'ebitundu bya Uganda ebisinga obungi mu safe houses oba mu torture chambers okukuba obubazzi okusoba bannayuganda n'obatulugunya mu chambers ezo okuba nti babamalako emirembe. Bwe twogerera erinnya eppya lye batuumye Sobbi baliyita Terminator. Yo sedde bahabula tabatonzolwa Kalekezi Sobbi amuyita Terminator kubanga emirimu gy'amuwa egy'okukola bagiyita terminating era bagiyita terminating or is ready to terminate whoever is ordered to terminate. So Sobbi ye musajja omupya awereddwa task endala oba omulimu omulala gw'okubanga ajja obulamu bw'Abannayuganda mu nsi nga bo yobera nti baabukola. Ntandise bweti project gye bayita Sobbi
eri mu State House era eri mu making ebadde ekola kuba nti mati munafuna information ekikwatako etambula etya. Sobbi n'ekibinja kye ekyaba mafia ekyabaganga ba bandits abatakyaseka balina ekibinja ekirina abasajja abalina obulwadde obuleeta siriimu oba kye tuyita HIV. Bano abasajja batambula mu bitundu ebyenjawulo ebya Kampala, Mukono, Ntebe nga batambula banoonya abawala abato abalungi nga babeekwanyisa okumala bakwana ne babakolako emikolo egy'ekiwaze naye nga abasajja bano n'ekigendera kyabwe kyakusiga baana bano mpitambi eya HIV AIDS babe nga tebakyalina kye beesobola kwekolera mu bulamu bwabwe. Sina kindi okuba nti agaana okukola kye baagala bamujja mu bulamu era gye emirambo gye musanga gigudde ku kkubo. Ebitundu bino babikola nnyo mu Kampala, Mukono, Wakiso, Wepo n'Entebe. Batagetinga nnyo abawala Abaganda era n'abawala Abasoga. Mu mirimu gye bakola bakwana bulungi nnyo era ne bakutwala nga bw'owaddewaddeozo omuntu agenda okutwala. Ekivaamu bakuliisa amaanyi naye ng'omusajja akwebakako mission ya gavumenti era bakusiiga obulwadde bwa siriimu bwe kiba nga tekisobosenga okubya ennyo janjaali bakutuga butuzi n'ovaawo. Guno omulimu gulimu ssente empya n'enkadde era nga Sobbi gwe baaguwadde n'ekibinja kye. Eno projekiti njagala basesa nti eno projekiti ensimbi ezikitambuza ziva mu ofisi ya Muhoozi, Museveni, Salimu Sale, Janet Kembabazi, Mama Assassin ne Odrek Lwaboogo. Era we twogerera kati Sobbi mu mannya ge amatuufu ge bayita mu State House Mr. Terminator okukola omulimu ogwo. Buli muwala gwe musanga ng'alina ebizibu ebyenkaniddeawo attiddwa oba bawala b'ekyayi mumanye nti ye projekiti egenda mu maaso. Wano we nabagambidde nti njagala muntagingire Archbishop omupya owa Kampala Reverend Father Paulo Semwogerere ntuuse ku security alert ekukwatako. Kansubire nti mwamutaginze bulungi nnyo kubanga sigenda kuddamu kugamba nti saagala saategedde saawulidde. Segment. Kitaffe mu Katonda Archbishop omulonde ow'essaza ly'e Kampala Reverend Father Paulo Semwogerere nkulamusizza nnyo taata kansubira oli bulungi gyebaleko gy'otuusaako engalo weebale kuweereza Mukama Katonda Ddunda ne Mugirika yakuleeta ku nsi. Nzize n'obubaka bwo nga bwo wekka era njagala obutwale ng'obukulu era ompulirize bulungi nnyo. Tomanyi naye nze nkumanyi. Nze nno obuzibu obwange bwe nnina nti bwe nfuna information njija n'engigamba abantu saagala gisirikira era kye kindeese nkuwe information eno ow'ekitiibwa Kitaffe mu Katonda ogitwale bulungi nnyo. Kiri gy'oli ogitwala oba ogirekawo n'oba ogiwuliridde oba nabaakugambye. Information eno nagijja mu nsonda zange ezeesizikika nga bulijjo nga baŋŋambye gikutuuseeko era y'ensonga lwaki kyekindeese olwaliro. Information etambula etya? Etambula bweti. Egamba bweti. Ssebo ow'ekitiibwa Archbishop wa Kampala omupya n'obuwombeefu bw'ekitalo nzikiriza nkutuuseeko obubaka buno. Munnange bw'amala omugenzi Dr. Sepirian Kizito Lwanga guwaddira mu bigere olwavaawo. Yoseriti Bahabula Tabasirwa ne famire ye babaddenga nnyo bafuba okulaba nti baleeta omuntu atule ku ntebe eyo nga wa famire yaabwe obanga wa lulyo lwabwe wadde abadde yeeyita amannya ag'ekina Uganda oba ag'Ekiganda. Naye nga bagamba nti mu lw'opulaninga ekutta omuntu b'enkwezo ne Katonda bapulaninga enkwezo era omwami oyo gwe badde bagenda okuleeta teyasobodde kusakisidinga oba kuyitamu okufuna kifo ekyo ne bakireetamu ggwe. Jjukira mubadde temubulonda oba tebubeefuka na mwami ono era nga bakweraliikirira nnyo olw'ensonga bakumanyi nti si ggwe muntu asalibwamu oba si ggwe muntu ayogerezebwa buli kimu kye baagala okuba nga bawuliriza. Bwe kyabagwa mu matu nga bakibaye ku mpapula z'amawulire nti ggwe eyawandiddwako eddusu okuva mu nnyumba entukuvu ey'Abakatoliki esibuka mu kibuga Roma ekya Itale nti wafuuse Archbishop w'e Kampala ne bagamba nti eyatwalula esiridde. Tulina okulaba nga tukola enteekateeka okufuula mukwano gwaffe woppo nga ate bwe tukuteeseza engeri gye tugenda okufunamu. Information etambula bweti. Archbishop wa Kampala omupya Paulo Semwogerere nga wazaalibwa mu 1956 emyaka gy'olina gisebengeredde ate ng'oli musajja Muganda ate erya ntama.
nfukamidde ku mavivi ge nga nkutegeeza obubaka buno nti waliwo family eyatudde eyabayita nti first family n'omusajja yeefugise mu ntebe mu ye mukulembeze w'eggwanga baatuuza family meeting yaabwe mu State House ne bateesa ebintu bino byengenda okugamba wansi naye nga bwekyali ku ttebo okwo kwali nti ozze naye bakutya era oli kizibu ky'amaanyi nnyo gye bali bagenda kukola batya okufuna oba okuteeka mu ngalo zaabwe sinakindi okuwummuza nga bawummuza muganda wo omugenzi Archbishop Kizito Lwanga. Meeting eno yatuula ku Saturday ey'olwomukaaga luno tukubye mabega meeting bwe yatuula akawungeezi ku ssaawa zaalinga 12 ez'akawungeezi. Kiki baateesa na biki bye bakupulaningira yatandika bweti ku lwomukaaga akawungeezi ku ssaawa 12 family eyo yatuula mu State House e Nakasero. Emboozi gye baaleeta yali yo gwe kennyini Archbishop era yaggwa ali topic nga bateesa engeri gye bagenda okufunamu wepo n'okulaba nti bakunyweza sinakindi okujjawo bo bakole ebyo bye baagala. Jjukira gye buvuddewo katono nakugamba nti ekereziya ejjuddemu abantu abakyamu enseekeezi ezijjudde okusaanyawo ekereziya y'Omukama Katonda ebuna bonna era ng'ensonga zino nazoogerakamu ne balooza nti zaakusaaga zaakomekkereza zitutte abanene mu ekereziya eno. Netto wekityo bwe kiri nti enseekeezi zino zikyalimu era zitambula bulungi nnyo zikola emirimu. Muyinza okuwooza nti omusisita ali omwo yajja kukolera Katonda kumbe omusisita ali ku mission ey'okusaanyawo ekereziya n'okusaanyawo abantu abakyalinamu empeka emera. Oyinza okulaba Reverend Father ng'olowooza musajja wa Katonda kumbe musajja mbega awedde emirimu ng'alina n'ebigadgets oba alina empuliziganya gye mutamanyi nti agirina. So nno bwekyo njagala kugamba nti Archbishop omupya owa Kampala Paul Ssemwongerere mukama wange kimanye nti enseekezi nnyingi nnyo mu kereziya era nga ku bimbi bagenda okukola bye bino wano wammanga naye nga sinagenda ku byagenda okukola kansooke nkubuulire meeting eno yali etuddemu baani abaakusadda entotto okulaba nti bagenda kukola byengenda okugamba ojja kwewuunya ensi. Meeting eno yali mu kabwejumbira kennyini eyeeyita omukulembeze w'eggwanga ng'asitamyemu nsitame Yoseti Kibahabula Otabasomero n'Owakaleekezi nsi yaleeta muzeyizedde nsanga bisibe. Yalimu Muhoozi Kanyerugaba nze gwe mpita Muhoozi Kanyerupama. Mulimu omukyala eyita Janet Museveni naye nga nze mmanyi nti ye Janet Kembabazi maama Assassini ekigambo Assassini mukimanyi bulungi nnyo. Mulimu omukulu Salimu Sale Akandanaho nze gwe mmanyi nti musajja mu Somaali kubanga nyina yamuzaala ku Coast nga kitaawe muvuzi wa tuleera ekyo mukimanyi bulungi nnyo kibagamba ensonga kyakolaga n'Abasomaali. Mulimu omwami Lubakyoya nze gwe mmanyi nga Lubakyoya Abel Kandiho ono nno nga yasibibwa ebigere n'engalo okuba ntakyasobola kufuna ssente ziva ku akaunti ye eziri bweru omutala w'amayanja. Ono kyambe wagala ngenda okusala ennyama esava ono mukutta bannayuganda talina yamukwatira nsawo. Ono nno Abel Kandiho omusajja aweereza gavumenti bbiri okuli ey'omuliraano y'e Rwanda n'eya Uganda era nga ye musajja akyasinze okuyiwa omusayi gw'abantu bannayuganda bwe twogerera biseera bino. Ne mugenda muno omutunzi w'ebiwowoolo omusezi atunda ebiwowoolo n'emitima simanyi first son in law obayita Odrek Lwabwogo meeting yabaddemu. Mwabaddemu ne Kaleekyezi Kayihura erinnya limuwulira libayita Kale KALA eryo Kale baliyita Kaleekyezi bwe liggwayo amannya gano bagasalako okubuzaabuza nga abafuka banaaba nga bwe tugenda gategeera. Omwami ono tebabalya ssente mutali mu service akolera ddala. Kale Kaleekyezi Kayihura yabaddemu wepo n'omwami eyeefuula mbu yava mu service kumbe mwali David Sejjusa ono nno yabawa n'obukodyo obupya obw'okubeganda okujja bannayuganda amanya nga baddiremu omu babiri basatu bana bataano mukaaga musanvu munaana be baatula mu meeting eyo ku lwomukaaga saa 12 biki baakuteesezza era biki byogenda okuwulira. Ntandise bwe nti bonna nga bassa kimu ng'enkuyege nga ziramusa n'abakyala waazo bakkiriziganya ekintu kimu nti bagenda kuddamu okuwandiika buto bambega mu ekereziya Katolika naddala gy'owangaalira ndowooza osinziira Lubaga kati gy'otudde. Bagenda kuddamu okuwandiika bapya nga basinziira okwongerako y'ennamba eriwo already mu kifo kubanga bali abajjawo omugenzi Dr. Cyprian Kizito Lwanga abamu bakyaliwo era bakyakola. Era bwe twogira mu system bateekwa okuba nga bayingizzaamu dda abagenda okukola emirimu gino mu ekereziya Katolika naye nga bagikola ku lulwo. Kati nga sinagenda nnyo wala nnyo njagala kukulabula ng'obudde bukyali Archbishop Paul Ssemwongerere mu ofisi yo nga Archbishop tebayo muntu ajja kusaba mulimu ku ssaawa zino
ogwo house boy oba house girl omuyambi yenna nkusaba ebbanga lyomaze ng'oweereza mu Kereziya y'Abakatoliki ebona ensi yonna olina abantu b'okuzira emyaka n'emyaka b'omanyi lwaki bakole transfer gye bali bajje babire kumpi naawe ekyo nkikusaba busabi togeza n'olikuluutinga omuntu yenna okweriranya nga tomumanyi mupya either muwala oba mulenzi nkiddamu nkikusaba taata togeza n'olikuluutinga omuntu yenna kalentire either muwala oba mulenzi ebbanga lyomaze mbuweereza omanye abantu b'obuwangadde nabo okutuuka Katonda wakuliwedde emyaka egyo saba transfer bajje bakolere nga Katonda ye mubeezi wo todda nkokkiriza muntu yenna kabere father nga mupyo baani lwaki lisaba transfer abantu obadde okola n'emyaka okutuuka Katonda wakuwanga alizze obeeraawo bw'oboleeta naye nga nkimanyi bayingidde dda mwebali ngenze mu maaso bagenze mu maaso ne bagamba nti balina okuleetamu ba special servants okusingira ddala abawala n'abalenzi abatrainingiddwa mu kubega era nga bano bagenda kujja banoonya emirimu naye abantu bano nga bagenda kujja nga balina face zotasobola kumma mirimu ng'okkaaba si kizibu kyabwe okusinda ebizibu si kizibu kyabwe naye ng'ekikulu kiri nti balina ebiso oba ebitala ebibakozesa mu mugongo gwabwe nga kwe tojja kukimanya musajja wa Katonda olw'okuba oyinza okuba nti oli muweereza omanyi nti Katonda naye ng'ate omanyi nti Katonda ali naawe naye nga jjukira Bibbuliya yennyini etugamba nti Katonda ayamba yeebyambye lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde Reverend Father Archbishop Mpya Paulo Semwogerere ebintu bino mbyogera era birivaayo bali bikukugamba oba oli biwulira bakati obiwulira ngenze mu maaso kati nno mu ngeri gye bagenda okutandikamu balina omusajja omukulu gwe nayogerako ali mu Vatican e Roma nga coordinator waabwe ono yatambuza obubaka bwonna obuva mu Kereziya n'abuuza wa Museveni n'abuulira bulungi nnyo era gwe bagenda okuyitamu okuba nti bafuna appointment naawe osobole okusinkana omupembe Yosef Tabasula mutano wa kale kizinkiwa oyinza n'okuba nga wafunyedde ebbaluwa oba invitation letter oba ekintu kyonna ekikwekuusa nti omukulembeze eyita omukulembeze w'eggwanga nze gwesimenti ye mukulembeze w'eggwanga kuba nze temasitamimu nsitame siye yandyetaaze okwogeramu naawe sinakindi okubanga yakukubira dda olukomo anyumyemu naawe naye nga enjogera mugimanyi n'abagayi bano abantu eri abasinga kwogera mu njogera nnungi nnyo tosobola kukulemesa ku kwogera nabo kubanga enjogera yaabwe nnungi nnyo nsigeko kasukaali naye nga munda muliro geye na nnamba ye bajjudde bw'omukuba omugongo n'olyoka omanya ekituufu ekimufaamu mu bintu bye bakkiriziganyiza essaawa zino bye twogera ku Lwomukaaga bakkiriziganyiza bonna okugaba ebirabo bino wammanga era byo bajja bikuwa kubanga bamanyi nti ojja bitwala olw'ensonga nti biva mu mikono gyabwe nga goloza birungi nnyo naye nga sinagenda ku birabo bino ansooka ensimbe wakati kano security alert endala nga nyongereza ku eno nja kudda wano wennyini soko simbe wakati awo musimbe wakati tuleebaleeba okugenda mu nnaku enkulu ez'amazaalibwa ga Yesu Kristo mukama waffe nga zino tezaawula mu Musiraamu mulokole naani kubanga ffenna tubeera mu bbino nti kubanga buli mujja abaakoledde omwaka mulamba balina okuwummulamu ng'oggyeko okuba nti ffe tuzitwala ng'ennaku eza Yesu okuzaalibwa ezazaalibwa naye ate abalala bazitwala ng'ennaku ez'okuwummula oba public holidays abalala bagenda ku vacation kati bannange baganda bange mwenna bannaddiini mwenna nsuubira nti Yoseti Bahabura Tabasula mutano wa Kalekeza ajja kukolayo ekijjulo mu State House oba entebe bwe Nakasero okuyita bannaddiini ab'enzikiriza ya Kristo bonna nga tayawudde mwani naane mujjukire gye muvuddeho Katonda bagamba nti bano bayingiza amasuwaani n'amagiraasi n'ebijiiko bino nga biriko obutwa nga bwe kiwunyiriza omuliro gwonna oba ebbugumu eriva ku mmere yonna kiba kiri yakitingirawo okufuuka obutwa bantu bangi bafiiridde mu katego kano ate essuwaani zino zikyaliyo era bagenda zikozesa nsuubira nti omukulu n'agenda tegayo Christmas carols oba Christmas party mu State House era bagenda bayita nabagamba mukendeeza okulya nkuzibwa nabagamba mulekerawo okulya mu State House era temugenda njagadde obagamba secretary ng'okubajjukiza nti nabagambako ekintu ky'amasuwaani gino era bakyogeddeko mu sitowa ge bagenda okukozesa nga bayise ogenda okulya ebitafuttafu bye mutasobola kwegulira gy'obeera nti Museveni yabakoza okutuuka we muli so nessuwaani y'emmere gy'osobola okwegulira emitwalo 2 mu Serena oba ku Imperial Royal ejja kutwala ekaganga ate nga nenda bugisi bufungize kati mbagambe ka secretary ati nkanyize bunyizaawo okubategeeza kubanga nkimanyi kiriza oba gaana ne Bishop omulondo wa Kampala mupya bajja kuteeka mu program ekuleeta mu State House okubeera ku mukolo ogwo era oyinza n'okulindinga okusaba okunaabeerawo mu State House
kati ku bintu basuubira okuwa ng'ebirabo bye bino wano wammanga. Bategese emmotoka kwokomya amaaso gye bagenda okuwa ng'era bwakikola buli lunaku okugaba enguzi gy'era mu constitution kyawandiikibwamu nti buli mukulembeze yenna oba wa ddiini oba wannono bw'afuna kyafunye wa mukulembeze mulala balina muwa mmotoka. Mwe temumanyi biri mu mmotoka omwo. Museveni takuwa mmotoka kuba toli mwana wa nnyina, toli mwana wa kitaawe, kubanga yoyesera gy'okoota musajja nsi yaleeta nsanga bisiba talina nsibuko. Bw'akuwa emmotoka munnange abaakuwadde kofini yo bulungi nnyo givuge bw'onoomala ojja ggire kuba tekimusala. Munnange bagenda kukutonolera ente ezaalitanga n'endala bwe zityo bwesimezi luguusu simezi ali bagenda zikutonera ekyo zimanye. Ekirala waliwo Bibuliya ey'enjawulo ennyo gye bagenda okukutonera era nga ne bw'ogikubako amaaso tosobola gigaana. Bibuliya zino zikolebwa mu ggwanga erya Russia era nga Bibuliya zino bw'agikuwa tosobola kugaana naye ng'ekigendera kyayo n'okubikkula empapula zonna zonna ozibikkudde nga bagikuwadde buli papula lw'obikkula omukka gossa ne gw'oyingiza gulimu kamyu okawulire. So Bibuliya eno ngimanyi weeri awo mu sitowa ya Yosero Tabasira mutano wa Kalekiza kimanyi ogikutte nako otidde naye ng'eno Bibuliya gy'osuubira okuwa Archbishop omulonde owa Kampala Paulo Semwogerere. Zino Bible bazikolera Russia era wali ogenzako mu State House Museveni n'akuwa special Bible era ng'okyagibikkula nga kati okyagibikkula ogisoma n'otandika okufuna kansa ng'oli munnaddiini gwe teweebuuza kansa tewamunyweredde mu buugi, tewamunyweredde mu viinyo, tewamuvugidde mu mmotoka, balina obukodyo bungi. Oweekitiibwa Paulo Semwogerere bagenda kuwa ensimbi enkalu n'ensimbi zino zibeerako ebibuuzo ebisinga obungi. Era bw'oba omaze okulaba ebirabo ebyo ngenze ku nsonga endala. Yoseri Tibahabula Tabaisirwa mu kaseera akatono ennyo ayinza okuwubako olubu lw'ekigere okukyalirako wonna wonooba oli wonoomugaye nti ayagadde akulabeko era mu ofiisi yo oba mu kereziya wonna n'ekyagenda okusooka okukola ayinza okusindikira abantu be ab'ekyama abayinza okujja okutonera omusimbi oba okutandika pulojekiti zonna ez'enjawulo ng'akasendabaguzi nkiddamu ng'akasendabaguzi okusikiriza oga nti nkolagana omuntu naye kimanyi nti oli musajja muganda omusajja empagiruwaga ate eryantama nkimanyi ebbanga lyomaze ng'oweereza ne banno abakuvuddeko ku maaso ebizibu bayiseemu obimanyi kino kansubire nti kiringa kiggula luggi oba kiggula maaso ku ggwe gy'oli nti nkuwadde ku bimu ku biyinza okubeerawo singa binaaba bibaddewo. So nno ekyo kitegedde bulungi nnyo. Mu bino agenda kukozesa omusajja yeeyita omusajja wa Katonda Omunyarwanda ali mu Vatican e Roma okuba nti akola enteekateeka zino okuba nti abakwasaganya wakati wo ne Yoseri Tibahabula Tabaisirwa mutano wa Kalekiza musobole okuba nti musinkana. Mujja bira mawulire tebibula nti byange mbyogera n'ebibeerawo awo nno nvuddewo ngenze ku nsonga endala. Era nga yabadde security alert eya Archbishop Paulo Semwogerere. Ngenze ku nsonga endala. Eno ensonga endala nno ekwatagana ku bannayuganda mwenna buli omu gy'ali mu nsi gy'owangaalira. Tumanyiddwa era tujoogeddwa era tulituuka ddi okujoogebwa mu nsi muno mwe tuwangaalira. Tutuuse okuba nti bannayuganda mwenna abasoma temukyalina mugaso nga babafudde baavu mponga byoya mu ntegeera ne mu ndowooza ne mu byenfuna na buli kimu. Era ne tutuuka okuba nti ebifo eby'enjawulo ebisangibwa ebirina okubeera mu bannayuganda bitandise okubeeramu abagwira Museveni kennyini be yeeteerawo okuba nti abakozesa. Bwe twogerera omumpembo ono Yoseri Tabasira mutano wa Kalekiza ensi yaleeta nsanga bise muzeyizedde atamanyikiddwako nsibuko ye alina enteekateeka ey'okuleeta abayindi okubateeka mu mawanga agasangibwa mu Buganda era akiroota bulungi nnyo ng'ayagala bafuula bannayuganda munampulira. Ekyo wekijjidde nga mu bifo byakagaba okwetoola ensi yonna ng'abakiise abamukiikirira mu mawanga ag'enjawulo muno mwatadde abayindi n'abazungu abagenda omukiikira mu embasi ez'enjawulo. Bannayuganda mwenna bali mu ggwanga erya Bungereza mwegendereze nnyo ambasada gwe bagenda obaweereza ajja kuba muyindi. Kitegeeza nti olwo ataddewo direct contact ey'abayindi abadduka mu Uganda mu myaka gya Idi Amin Dada Amin byaleka asasudde batandika okukola enteekateeka ey'okuba nti bacunya bannayuganda n'obamalako emirembe abali mu ggwanga eryo. Nsaba bannayuganda mwenna bali mu ggwanga erya Bungereza nga temweyawuddeemu mutandika okulaba ekintu kino nga muggudde amaaso. Ensi yaffe tusingira ensimbi, ensi yaffe tusingira omuntu omu agenda otuleka ffe nga weetuli.
mutandika okulowooza ku kintu ky'okuwandiika amabaluwa okugategeeza poliisi nga mugenda kwekalakaasa nga mugaana ambasada gwe baleetera omuyindi kubanga si munnayuganda. Bano bamu ku bantu Museveni bakozesa okulobinga n'okukola emirimu gye egy'ekimpatiira. Mu information y'emu gye sinnakakasa ne kangi bagambeko kubanga nkyagala osindika drone yange yeetegereze nnyo mu mpapula zirina okuba ng'erabako nti waliwo n'enteekateeka ey'okutunda Mutesa House okuli Embassy ya Uganda. Malina okunywa amazzi. Mu information y'emu ey'ambassador n'omuyindi ajje Bungereza. Ku drone zange zantegeezezza ku waliwo n'enteekateeka enneekusifu nga sinnagikakasa naye nga nneekusifu ey'okuba nti omumpembe ono alina ebirowoozo ebitunda Mutesa House oba gye tuyita Embassy ya Uganda mu ggwanga erya Bungereza. Naye nno mugundi bakuwaana okudduka ate toyitawo osula. Ennyumba eno gy'oyita Embassy yo nnyumba ya Bwakabaka bwa Buganda kubanga bassekabaka ba Buganda bebagigula. Ng'era omugenzi Idi Amin Dada Ome Opeto bwe yakola n'agenda agula ekizimbe Uganda House mu kibuga New York ewatagulibwa. Gwe bukyanga ojja kizimbe kye wali oguze mu nsi yonna kw'otadde Embassy ya Uganda okuggyako okupangisa. Stop fooling Ugandans. We are mature enough we know. You are not a Ugandan. That's why you're destroying our country. These plans of selling the Ugandan embassy in UK, as you deployed your agent of the Indian origin to represent you in UK as ambassador, please don't fool Ugandans. We know. Stop your nonsense. So I call upon all Ugandans who reside in United Kingdom, please wake up, apply for demonstrations against the new appointed ambassador of Uganda in UK because he's not a Ugandan and he's not supposed to be in that office. That office is supposed to be served, or that office is supposed to be occupied by the real Ugandan, indigenous Ugandan, and not foreigners. So Ugandans in UK, please do whatever it needs to demonstrate against the new appointed ambassador of Uganda to United Kingdom because he's not an indigenous Ugandan. He's just a foreigner. If you want to prove this, there are so many Ugandans who have traveled around the world. But when you reach in India particularly, the big billboard in the capital of India says, "Welcome to the incredible India," and the country for Indians only, not foreigners. And even foreigners are not allowed to occupy any property or anything. And even you are not allowed to get out of India with a huge sum of money from India, nowhere. India, they just receive money. They don't send money outside of India. But Uganda is the only country where foreigners, they can get out of Uganda with a huge amount of money. Museveni, stop that nonsense. Uganda is for only Ugandans, not for foreigners. Hope you are copying this information. Stop your nonsense. Nyanza maaso. Eno message njagala egende eri bannayuganda bonna abawangalya mu ggwanga erya Amerika okusingira ddala mu kibuga oba mu ssaza lye bayita Boston oba bwetwongerako ekigambo Massachusetts, ekigambo ekizibu nnyo okukyogera mu luzungu naye nga essaza lye baliyita Boston. Bannayuganda bonna mbalamusizza bawangalira mu Boston. Kansubire muli bulungi era kuno kwemuli. Munnange ebintu bino tubiyogera mulowooza tuli mu kusaaga, so tetuba mu kusaaga. Ebintu bino tubiyogera nga tutegera tulina obulumi bw'amaanyi nnyo ku mitima ne kukonda tulina obulumi. Nze nandibadde n'ebyokukola bingi nnyo kubanga nange obulamu ng'obwange nandibadde sibeera mu mbeera ennene mu ggwanga lyange ng'omuntu. Muve ku bantu abalowooza nti ensimbi zikola buli kimu. Kubanga bamuwadde miliyoni 3 miliyoni 2 n'atandika okwogera ng'ayogera Olufalansa. Eggwanga kikulu nnyo okusinga ffe. We twogerera essaawa zino
mu kibuga Boston mu ggwanga lya America waliyo mutabani wa Museveni gwe bayita Kibule Ronald ono ngatte bannayuganda okubula Obama mukono n'aterekawo n'ebibinja by'abayeekera ono mukubba ssente z'omuwa omusolo talina amukwatira nsawo ono omwami gwe mulaba ono ye omu ku balina ennyumba ezisinga ebbeeyi mu Uganda ng'ennyumba ye eri worth $2.5 million nkiddamu ennyumba ye mwasula eri worth $2.5 million ate ng'esi ye yokka omwami ono akoze ebikolobero bingi nnyo mu mukono mwe yatuuka n'okuvvoolera n'amasole wa Buganda nti ye tamumanyi era balonda mulonde naye ng'agamba ye Kibuule njagala mukole ekikolebwa mu kikole nti muteeke okwekalakasa sinakindi mu munoonye eddwaliro mwe yaleesemu omukazi we okufuna obwejjanjabi baleka bamaze okwonoona ensi yaffe nga bagikamudde ensimbi empya n'enkadde ne weebuuza obwongo bwe bukola ddi omanyi bagamba ekiteezaala tekyala ng'era bw'olaba abaana ba Museveni biga babikola era n'ekiteebwa abikola endowooza yaabwe ya munguuba kubanga bonna bayiika Windows mwana mugimu ava ku ngozi abantu bano bonna endowooza yaabwe yeemu Kibuule ku myaka gyo emito egitannatuuka kuyiika Windows n'ozimba ennyumba y'abakadde $2 notta bannayuganda otandika ebibinja by'abayeekera nga mulago mwamanyi kitaawo yatunda mulago amalwaliro ge mwazimba oba ge mwaga temuzimba ku ssente zimwewoloboozi okuli Kiruddu ne Kawempe temuli ddagala temuli wadde ebitanda ne mupassereza omuwa omusolo ne muzimba amayumba mu America mu Bungereza Europe ne muleka nga bannayuganda bafa ne musitula famire zammwe ne muzitwala mu nsi za Bulaaya okubajjanjaba mwayonka amabeere kimmwe abasajja abakulu abatategeererako abantu abali mu Boston munoonye Kibuule wonna waali nabagambye nga ntandika mu kiggulalo ekintu ekiyita surgical operations mu kitwale nti kikulu surgical operations Museveni yazikola okuva mu 1996 nakati akyazikola bano bakibuule bano baali bano basaanako okukoleka bintu ng'ebyo kuba you do surgical operation ntugenda ku kintu ekirala right now as we speak this gentleman the son of Yosef Tibahabro Tabaiswali Museveni the son of Karekezi right now as we speak is in Boston right now he brought his wife for medication but if I may ask why is it that all the Ugandan politicians and all Ugandans who owns money, they don't think about fellow Ugandans. The moment they get medical problems, they fly outside the country and they leave their fellow Ugandans to suffer. Most especially politicians. And these people at home, they are the ones who are paying the money which used to go abroad. They are the one paying the money which you stole and you take and you do whatever business once worldwide. And you leave them to suffer in their country. Because for you, you can access medical attention from abroad. Please stop fooling Ugandans. This must set the example to all Ugandans who misuse the government or the taxpayers' money. So I encourage and I call upon all Ugandans who reside in Boston, that is USA, please find out where Ronald Kibuule is. If it is possible, please demonstrate. If it is possible, inform the State Department, inform CIA, or any other body which can investigate this gentleman, and he must be deported. Even if it's not so, he must be arrested with immediate effect. Because they leave damages in our country, and they pick their families and they go abroad. Uganda mujireka mazo jitekako ebitombe byonna ne mudduka webuuza brains a monkey. Ensi mulese mugitadde mu katyabaga Kibuule mussa abantu. Obbe ensimbi z'omuwa omusolo osudde mukazi omuntu temwameka kufuna bujjanjabi. Bannayuganda boolese wansi. Gwolowooza mbalowoolezaako ki? This is the same disease which is eating the entire Africa. The African leaders, they don't care about the taxpayers. They just care about their small families. After stealing all the taxpayers' money, they invest those funds in other European countries. And they leave their fellow citizens suffering in their countries. This is the disease which is finishing Africa, the entire Africa. That all our leaders in Africa, they don't think about their people, they think about their small family. It's the same which is happening in Uganda now. All government officials, they own mansions abroad.
But they don't care about the taxpayers who are living in slums right now. When the situation now, the pandemic of corona is taking lives of people, but no one is care. So, bane mwenda abantu bali mu Boston mutuyambe munonye omuvubuka oyo adde waabwe mu Kasooto gye balekanga ensi bagivulunze ne bakola ebibiddako. So banaye Uganda bonna bali mu Boston mbawadde mbasaba busabi n'obuwombeefu munoonyeza abantu bano ne mukazi we mbakoleko omulimu ogwetaagisa bafulume eggwanga eryo bakomewo gye baleka buli kimu kye bakola kubanga bo balowooza ffe tuli basiru nnyo. Ne Kenya netusinga erina referral hospitals eri ku international level. Nga tusinga almost ndowooza mu Africa tukwata ekifo kyakunamba abantu abayigirize mu Africa yonna. Ne tunanga abantu abasiru. Gaya sabana b'abantu mu mukono kati ali mu America. Ali mu kulya pizza. Ali mu kulya KFC. Nga bana b'abantu bali mu ntana bakona abana bali makomera. Abana bali mu safe house ze mukono. Oyo najja nabera mu America awo. Abaana b'abantu yabalese mu safe house za kitaawe ziyakola n'abatta abalala bali bibira gye babateeka. Ne mu video buli muwala abaana abajja abato be baalaga mbu simanyi bayeekera oyo yennyini Kibule ye mastermind ne najja nali nnyini n'agenda e Boston aleete mukazi waazaale nga bannayuganda abazaalira mu ssanya ne bafuna batunda mu ensigo bali mu Uganda babonaabona eyo embaata nejja. Awo nvuddewo ngenze ku nsonga endala. Ensonga endala yino ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga lya Congo. Kino njagala ka video kano njagala abantu basala bu video kano mukatereke bwekanaatuuka omujja kajje mu kaplaying. Ekiri e Congo nga bwe nabagamba teri nti banoonya Allied Democratic Forces, no. Balinayo master plan yaabwe. Master plan yeewa. Nabagamba nti Uganda sente zaayo okuva mu 1996 okutuuka kati ze zizimbye Rwanda 70% ze zizimbye Rwanda era ze zikola Burundi. As we speak right now, waliwo enteekateeka namutayika Museveni gy'ali nabaagala kusalako waliwo olwekyo partitioning of Congo. As we speak right now, Museveni and his bandits, they are planning to partition Congo, the Democratic Republic of Congo, as we speak right now. So soon or later, if you hear that there is a new country which was created within Congo, don't be scared. The person who is behind this is Museveni and his white mafias. They are trying to create another country in Congo. Katibalinga bakola demarcations. Era naziri sente zibajja mu parliament neewuunya babeka parliament mwenda era nabagamba lisete munaso sijja kidda musijja na question sijja kubeetondera. Nabaga mwagenda mu parliament kukiikira bitundu bya mu byakyama na kwesanyusa era nkiddamu. Tosobola kuŋŋamba bukyaga Uganda emiri emyaka gigenda mu nkaaga nti waliwo parliament ya student ega tugenda kuteesa tukiise sente nga zigenda kukola mu ggwanga ddala jimbuli parliament ki kebere ya Sir Edward Muteesa kebere y'Obote kebere ya Amini teri parliament yali yetu denega tugenda kuisa sente zigenda kukola sente zino ze sente za ezibasitulo ogenda okukola enguudo e Congo kiteeketeeke bagenda kusaba n'endala naye nga ate ezo sente bazibba bazitwala. Kati mission eri bweti bala basajja balina bamafiya b'abazungu be bakola business zino baagala kuddira ekitundu ekyo kyonna kirimu olutalo bakitemeko bakifuula eggwanga eryetongole nga kirimu n'abazungu era emuwulira nti kino ekitundu kyekutuddeko kubanga already mission erimu abantu bangi nnyo. Eno information bali sagala gifulumya kati erimu abantu bangi nnyo naye nga ekyo kiyinza okutuleetera obuzibu ffe nga bannansi. Already bannannyini nsi abakongo batandise okuzuuka obwonge era mwalabye amannya ge badde bakuba emmotoka za UN bakola buli kimu waliwo akavuyo akagenda mu maaso. So bannayuganda tuyinza okufuna kye tuyita backfire in such a way that we the indigenous Ugandans or the Ugandan citizens, we must be very careful in each and everything which is taking place in Congo.
because the outcomes or the repercussions which we may receive from that mission, which is not identified, it might not be good for us as we Ugandans. One, we are going to be hated as we Ugandans. But remember, the people who are doing this, they are not Ugandans. They are just creating their dynasty using the taxpayers' money. That country is going to be created on the expense of Ugandan taxpayers' money. Hope everyone is hearing this information. Let me inform all Ugandans. That country, which might be created soon or later, all the money which is going to facilitate that system or that creation of that country, that money is going to be the money which is going to be used in creating that country or partitioning Congo is going to be withdrawn from the Uganda treasury. That is the taxpayers' money. So, we are facing the third situation or the economic crisis because our money or our budget is serving different purposes. One, our budget is serving Rwanda, Burundi. Now it's going to serve Congo. So, mulabe waffe yonna wafu batwala ssente ku creatinga naye mbabuulira ekiyinza okuva e Congo kiyinza obutaba kirungi. Ekiyinza okuva e Congo kiyinza obutaba kirungi. Mukyo kino kibategeeza mwegendereze nnyo. Kalo ka paati mbagee mukasale mujjakkala gye bujjako. Mission weeri. Kino kibagambye. Abasawo tebalina ssente, abasirikale si basasule, buli kimu tekikola kubanga ssente zonna zigenda kukola external missions zetutamanyiiko gwe munnayuganda osasula buli kimu ate ekizibu ekituna nti the reason as to why we are suffering right now. Museveni knew that if you let Ugandans to access information or to know the current affairs, it will become a problem, as the late Obote did. We used to have civic education. Obote abolished civic education in the education system of Uganda. The same as Museveni did to abolish political education in the education system of Uganda. So nobody knows whatever is going. Nobody knows the situation. Nobody knows the current affairs of Uganda. The only thing, you conquered the media, which media is feeding wrong information to Ugandans, whereby Yoseritiba Habudwa Utabaisua, the son of Courageous, deployed the national television, that is NTV, to cover each and every move they are making in Congo to feed wrong information to Ugandans. Any TV shame upon you. Can't you Uganda? Sente za mwabanda Uganda zezikole Burundi, zezikole Rwanda. Kati bagenda zikozesa okusondawo ensente mu Congo. Ezo guleta zemwana zigenda okusenda enguudo njagala babuuza nabakibuuza nalule. Mu 1980 Museveni ng'agenda mu sikonga akali nakaloke babba. Museveni ogenda okulwana mu Luweero yamala kulima nguudo. Bw'ogenda e Congo bw'ogenze kunoonya ba ADF ogenda kulima yonguudo. Teweebuuza lwaki. Kiwedde. Ekyo nga kimaze. Kati sente za mwezo nezo muomusolo zigenda kugenda ekyo vola ati bayisa sente mu parliament ngere ba parliamentarians batudde bakanudde amaaso ne mugaba naye kati byebizibu mugenda okusanga nti ensi egenda kuvaamu obuzibu naye mbabuulira ekinaava mu yebiraka bakutangira mpiira okuma muliro omukulu bakutangira mpiira okuma muliro naye nkubuulira ekinaava mu mikono gyeyagala okuwanvuya okusuka olina okuwanvuwa n'okitubuulira so bannayuganda mwenna nze mbabuulira ebyange mukitegeere naye nga njagala bagamba okumanya omusajja n'omuyaaye njagala bagamba teri nsi egenda kulumba kunoonya abayeekera ne batwala media companies zikavalinga ebakola tekiriyo njagala mbuulire America ng'egenda okulumba ensi yonna nti waliwo media company egenda nekavalinga abasirikale emmundu ze bakutte emmotoka ze bavuga plani ze bakuba ku mmeeza just simple logic mbabuuza kati simple logic njagala ombulira eggwanga lyonna oba eri America oba eri Abongereza nga ligenza okulumba ewantu ne baleeta media companies ne zikavalinga emmotoka ze bavuga emmundu ze bakuba
ne babalaga live battle nga neje bakuba tebalina kibalaze results ndi bakubiwa basanze abantu bati bafudde njagala mbulyo media nsiki yali ekikoze mu lutalo tebalaga kintu kifa mu lutalo era kyo bulazi singa America bakola lutalo bagamba ati fabajasi bafe we are less concerned about what is taking place there tebakiriza yo media era zino zalo jazira ziraga obulazi nti agundi yagenze olugundi yagenze asimpazi ne bano bakote kamera n'abasirika n'abana bali bagendeddeko n'ensuluze emitwe zaabwe tuli wano mu kibuga bwekiti wetogera majasi ga UPDF ngambalaba bateekateeka emmundu zino tanka eno enkambi ebalira era kane bakulaga nga bakuba ebizuka gye babikuba tebakulaga what the outcomes gye bakuba ebizuka babikuba ludda kubanga tebaliyo nobody is there ekyo bakiyita reverse psychology bakiyita reverse psychology gokulowozesa nti kyebakulaga kyekituufu naye nga balinayo ekyekwese mabega bakulaga kino kyoyagala olabe naye nga si teri media ekkirizibwa kavalinga kika kya mundu basirikale bameka bwe basula emmere gye balya ne bakulaga ne information eri ku table tugenda kuyita wano na wano tugenda sanga abayekera eganda zabo nga sego omusima tekiriyo genda ku internet obinoonya kindo binoonya batwala NTV ne TV zawe zikavalinga Simon Kawesa wane Simon Kawesa wane Congo wetogerera UPDF egenda kola na Uganda ne Museveni temujja oyo musajja akola ebintu nabalagira dadi bya nabafuula basiru nabalagira yatola NBS ne NTV akwata microphone mu lutalo ezisemayo tikiribayo teri muntu agenda ku invading ansinga agenze kunya nazimbe engundo taliyo bwatu tezigulira tikiriyo eyo grade emu na kulwenga mafuta ne babagenda kulima kilomita emu sente empya na nkadde tikiriyo gwa America leo jange zene yagenza kulumba Libya ne limeyengo soka kulima ngundo to bagambe nati anazi natakumba zeba Justin Bwade cha NTV TV zebatu TV Congo andi za musasi wamwe nzendi wano UPDF etuse wano one meja gundi ono yakulira gundi anya adomire jeri katika ambasese adomire jeri lyagende Congo ye Muhanga muganda wa Andrew Mwenda Duke copy Meja Jeno oba Jeno Muhanga muganda wa Andrew Mwenda bwe bali bagende Congo nga bawadde Al Jazeera etandika okupromotinga ebintu bya ADF ne bomb abali ku pano eyayogera ku Al Jazeera okumala wiki ndaba nga bakisude mbamanyi kwaliko Andrew Mwenda kwaliko Jim Mukwezi n'omuyayo yali mungereza nga ali Kenya nga correspondent yalinga yagaba information okuba please mugula amaaso bwaba wali okwekuba bombe nyingi nga iso zikubye bombe mu Kampala ne bapromotinga nnyo bombe ne batuka kusasula Al Jazeera njagala babuuza CNN yakola ku bintu ebyo BBC yakola ku bintu ebyo lwaki Al Jazeera gye mmanyi nti it's a business entity business company ku media yewajiwajifeedinga bwe baleeta aboogezi baleeta Andrew Mwenda mukodomi wa Museveni yekoja wa Muhoozi ne baleeta Jim Muhwezi Sabatemu terrorist yaliko yayogera ne kujja kono yo muzungu mmanyi Museveni alina abazungu ba mafia naba information nga ali Kenya ya station inze ayogera ku bintu ya ADF simene ba terrorist ojambuza bali roddawa nga tamanyi kibachayogerako kati adumira amajega ndogo ndaye Muhanga muganda wa gundi muganda wane muganda Andrew Mwenda era yomu ku family babaji ba Museveni yaliyo yadumira amaje bebali mu mission gwe notagula maso kugamba wa chichi kine kigenda mugula maso chichi kino mugule ka maso Muhanga muganda wa Andrew Mwenda yagenda kwa Al Jazeera n'ayogera Speedy esusi mutuvuge mu mpola fe kino kye kituleeta okutandika okulambula bana Uganda ensonga zino zimutasobola kufuna ku TV kati Museveni kyakola n'aleeta buno n'obuntu bwe bu TV bwa bloggers baguze okujja okukola diversions
kati waliwo n'abagangenze akubalumba nze sirina buzibu mujje kubanga mwembeesobolera mwenna mmanye eddagala lyammwe ndirira so temumala biseera kubanga kyaba temumanyi current affairs temumanyi byabufuzi temumanyi bonna mbimanyi temubisobola mugenda kudda mu kuvuma buvume which is okay muvume kubanga ekivumo eyatya okuvuma yasigala mu nda ya nnyina mujja kikola naye njagala muggula amaaso bwe muti yalangiridde akaluke kayungaani muwala wa Kabakumba Masiko yaleka bbi Uganda yabba ssente enkalu empya n'enkadde nabba n'ebyomba bya Radio Uganda yalangidde akaluke kayunga mbu tulina TV e Uganda tulina abaweereza b'amawulire Mugamba kati brain is a monk. When TV reporting NBS buli kimba kikola bakibalikira ku meza ku mwagalo kyule kati njenga mmaliza abagezi ba police n'amagye ne wasiya yige ekibuli abamu mukulu enanga Fred mukulu pia nokulamusizaako n'omukyalo oyo Flavia byekwanso ne mukulu atwine wa CID mbalamusizaako this week mbadde mbasubira okujja okunywa fotofoto ne mwamutwetinze you twisted just a little bit like this ne mujja mugamba ate twakutta abayeekera e Masaka n'abadde batulugunyira okutta abasirikale please nagambye public. The mission of killing indigenous officials who are serving in UPDF and police is on, and it's still going on. Now you're saying that you arrested people, you arrested the rebels who are killing officers. Please don't fool Ugandans. The mission is there, and the information which I passed on, I think it was on what? It was on what? The last video which I made. It was very loud and clear. You had a mission of coming out and spread the first information because you are willing to put Robert Kyagulanyi Ssentamu under the house arrest. So you just twisted the information because temwagala kuwulira abantu kye nabagambye. Flavio Yekwanso onkulamusiza omwogezi w'amagye n'omwogezi wa CID ekibuli nkumanyi kuno kwoli atwisimbeyo atwina oyo ne gundi n'ennanga mbabu mmwe eno generation nzibu nnyo. Eno generation nzibu nnyo mwakyusizaamu katono bwe kati mbasimanyi tukutte abadde bata officer mission weringi manyi era ba senior serving officers in Ugandan police forces please mwebereremu senior serving UPDF officers the indigenous Uganda ne mwebereremu bagenda batta baleko bagamba simanyi abayeekera beba basaba yeekera bawa remember Museveni yenyini yewandikira abayeekera yabateerawo naye mbagambye eno game tulina ogitwistinga tugikyuse ku mukono gwe tugimuddize omanyi bw'ozanya ttiimu ennungi ng'erumba naawe olina okukola formation ng'egenda ku defending ate ng'olumba etya twagala tukubira Museveni mu muzannyo mbagambye ogusooka baguyita surgical operation kati Museveni kennyini akimanyi nti bwe baali baagala okujja previous regime baakulyetinga ebinja by'abayeekera bingi nnyo kati kyeyakola kino kye bayita reverse psychology kyeyakola kikino ye kennyini bwe yayingira mu kinaana mu nsiko n'amanya nti abantu bonna balwanyi nabo alina okusooka obbajjawo n'akikola successfully n'abajjawo bonna bw'amala obbajjawo ba indigenous Ugandans n'amanya nti kati asetinze ggoolo ye n'agamba ngenda kulemera atya mu bufuzi n'ateekawo CMI ISO ne ESO ISO kye kibiina ky'abambega ekibegera mu ggwanga Internal Security Organization CMI kye kibiina ekibega mu magye poliisi ne military kati ESO External Security Organization sino ESO mwe muli bambega bonna abali mu diaspora ababega abawo obutwa bakola buli kimu n'abo walipotiza mwe n'information yammwe bye bibiina ebibiina bino bibega ebibiina bino bikuleetinga abayeekera bikola buli kimu kye bikola kati bakola batya reverse psychology embazzi wano bawulire mutegeere bulungi bakikola bati mana okunywa amazzi bw'ava mu 86 nga amaze okuwangula n'amanya abo mu northern babadde mu police badde mali badde muyinza ntandika bad symbolizing atya bave mentality y'okwagala okuddamu okufuga n'okuvaamu bugumbuli n'abateekamu ekibinja kye kyabayeekera kye bayita oni abo mu east
ewali bano bona ba Moses ali bani n'abateka mula kwena iyo kibina ki mu centro najja teka mbalu bayitongo najja teka n'agenda n'ateka oli kibina kya ADF kati n'agenda ng'atonda obuyinja bw'abayekera mpola kati obuyinja bwe temwamanya nti obuyinja bwennyini yabuteekawo kati omuntu mastermind w'ebintu bino abadde atekawo obuyekera buno bonna bamuyita Henry Tumukunde mukoddomi we kuba alina oluganda ku Janet ndoza mukiraba omuntu mastermind w'ekintu kino ekirala bamuyita Mugisha Muntu political comments avuga ekintu kino bamuyita Tadikano Kiza Besigye bavuga iki kirabaga we must do surgical operation bana batu bakubira muzanyo gwabwe tubakubira muzanyo gwabwe kati essaawa zino tebalina ideas eziri up to date kubanga tebazirina baliko old fashion ey'obuyekera that's why bakutema abantu bijambia eyo fashion nkadde mu nsiko but abantu it's old fashion batega bomu it's old fashion kuba babikolanga mu Fornasa mu NRA babikola kati bo kye bakola bamanya nti Museveni automatically agenda funa abantu abamuwakanya kati nakola yina atandika okuliyetinga abayekera babeeronga bamukolera kubanga yaba facilitating mu mulime kuteekawo bayekera bamwe do you copy listen do you copy yekera wabayekera ng'akimanye nti bayekera bagenda kujja n'abeekerawo ababe beba ADF koni ani ndabuno obuyekera bonna bateekawo kibuule baani bano bateeka bibire byonna abayekera babe kati mwe abalina ekirowoozo ekiga tuleeta abayekera tubateekewo already abayabeesooka ddanga gye bali bw'obagwamu nti mutule mu meeting bagenda okulyamu oluku bakuba amasasi ofe that is the reverse psychology yabadde abakozesa ekintu kino naye omuzannyo guno guli bwe guti although Museveni omuzannyo guno ogumastermindize gubadde successful bulungi naye gugenda kuddira kubanga tosobola kufacilitatinga bintu bino kati eri abagenda okujja nga baliririo bebagenda okukolako ebintu bino kati gwe muzannyo gwabaga nti tumukubire muzannyo guno gwennyini ye yatwesookayo mu maaso n'ateeka obuyinja bwabayekera nakati akyaba kuliyetinga obuwalamba sima ADF abali emukono wa ayina amapeesa agamuzannyira ebintu bino okitegeera kati bino ebintu bino mulina obbiiga nti ono musajja ekimukuumidde bwe butactics obuyekera kuba bomu teekawo abayekera jjawo abantu jjawo peesa lino nga lino lijjeewo bw'ojjawo lino obubikininze yono bw'ojjawo kati DP bayina gitwala before ekibiina kya DP kati kambazeewo katono yalina okutwala ekibiina kya Democratic Party before nga nono tannajja ono omusajja ono Mawuga tannajja kye baakola DP yalimu aba strong pillars ez'amaanyi ne bamanya nti omuntu yali yasoma munnamateeka ng'ate alina history wa Museveni bamuyita Sekweyama ne bajjawo epesa lya Sekweyama yafiira ku Masaka Road gwe batega akisire balijjawo okuva Sekweyama lwe yavaawo DP n'agenda n'ayogeraganya ne famire y'Obote ne mukyalo Obote nabaga ngenda baba kimu kimwagala mujje n'okuvuganya mujja kuvuganya ngenda baleka mukole buli kimu bawe ensimbi ne bajja bane bagabe gasene Museveni UPC ne yikawo eno FDC Forum for Denying Change n'agiteekawo nga enefuse nasale bedi ye gyekolede opposition ye kati mbasomesa bintu bino mbitegeere n'aleeta political commissar okuva mu kinaana Tadikano Kiza Besigye political commissar ya designing ebintu bino byonna ezo simanyi ready smile campaign bikisime tukole bikisime atalisa n'ekibiri byonna bifu oli political commissioner kyobula alwana kati okudda mawu that's why ne media play if you want to prove this yali ayagaddeko yatuuka time nga ayagala kukola ekintu kiriyo n'asindika abaana mu nsiko bagende Congo abaana be babakwata tebadde babattirayo bonna babattirayo taboogerangako wadde nti amba famire zaabwe abaana abaali ku mulamu abatuufu abaali bagenze kulwanirira ggwanga Uganda babattirayo bonna tabanyegangako kati FDC buli avanga eri bwafunye misunderstanding mu evinare ngamuteeka eno buli averi ngamuteeka eno buli averi ngamuteeka eno ne Mugisha Muntu ngamuteeka eno baba baga nti bajja tutegeera kati tukole division tuyamwe tugende Mugisha Muntu n'akola ekike kati if you want to prove this in the ebintu bino byenjogera bituufu here is the real point of the evidence FDC bajja Mugisha Muntu aga nti sikwatagana bano nze nvudde mukozi ekibiina ekyange kati remember the Iron Lady gwe twalina mu Uganda essaawa ezo
ye mukyala abadde ava mu bukonjo Winnie Chiza nga ne Kadaga yali amutya ng'ensi yonna ne international community etya Winnie Chiza n'amaanyi ge. She was real. Ne bamuswitchinga n'ava eno balina grudges mu FDC ne bamutwala ewaani ne bamukwasa Mugisha Muntu n'amuteeka awo. Oyo mukyala yali alina omusango gw'okutta abantu b'Erwenzururu. Ne bamuvungavunga ne bamuteeka bamuwa ensimbi empya n'enkadde n'omusango n'aguvaako. Winnie Chiza n'afa for good. She's nowhere to be seen in any political arena. That's how Museveni wamaniriza okukola ebintu bino mwena mugambo tulina opposition. Teriyo apart from Robert Kyagulanyi Ssentamuwani nope. Tariyo bino byonna bintu bizebebera. Oyo mukazi naye kenyini ndali mukya Winnie Chiza. What happened to her? Kubanga alina amapeesa ge mumuloza muntu ali mu opposition. Atali mu opposition is among the political planners. Bino byonna bintu by'okutega bomu ebyebayeekera okuwamba abaana okubatta ezo zonna mission bazikola bakyali mu nsiko kati bazikola mu broad daylight kubanga bamanyi tetumanyi kati ffe tubabuusa Kyagulanyi n'agezaako okusika Winnie Chiza ne bamulemesa. Winnie Chiza n'agenda yafa n'okuzika kwaggwa. Bino teri ajja bibagamba, teri agenda bibagamba, teri munabyabufuzi Kampala agenda bibanayizingira, simanyi bloga tebali agenda biba nze ngendo bibagamba wano wokka. Bonna ab'amaanyi agenda akwata omukompi benyanguwa. Essaawa zino Lukyamuzi yalina ekibiina kye ekya CP ne bakijjawo ne bakizingako. Kano Lukyamuzi atulalinga akabuzi akasibe ku ggaali kannakabegera. Ne bateekawo n'akalula maaso bw'ati nadda bw'ati. Kuba Lukyamuzi mukoddomi wa Museveni gw'osubira tayinza okulwanyisa omwana we gy'afuna akawogo tasobola. Kyokkola baaganga app kati njalabawo ekifaananyi ekirala. Bwe tutandika people power abantu bangi bayagala batwegatteko okuva mu bibiina ebirala. Naye ng'abasindise nga bambega bajja bangi n'ennwana n'abantu abo n'enkuba UID n'enkuba DP single handed kuba nali mbamanyi. N'embaga abantu bano bonna balina kye balonye bambega. Tutandise nopu baze baagala bifo baze bangi nnyo mbagambye bonna bafu. Batandise okukola enkweza n'okuzimbira ebintu bye munda mbikubye ebiye byonna. Guess what happened next? Bonna bwe baddukayo nga bamaze okukola obuvuyo badda luddawa. Sibe bali mu red card eyali Kizza Besigye gye bavuga. Bakina bosimayi bakidandala bakina bani bonna bebaliyo bonna bebali yabo. Reason being bano ya political actors baabwe betuyita ba political prostitutes bebakozesa okuzanya emizannyo egyo gyonna. That's when tukyalina obuzibu n'abantu abo. Kati tunuulira abantu abo n'abali bazze mu Nuupu abadduka ne baddayo. Kati ye Museveni kyakola bw'amanya nti ogenda mufuukira ekizibu akuwa ssente n'osirika. To reverse you back, let me take you back. Kyagulanyi yatandika okufuna by-elections n'aleeta abasajja okuva mu Busoga region. Where are they right now? The Kinabaswali, the Kinani, n'agenda mu North Nigeria. Where are they? They went on abusing him. Where are they? Because they were Babagula. Museveni bought them. Babagula na bamujjako. Whenever Museveni bala omuntu ali ku Rio, amugula oba n'amusirisa. That's the system bwetu bwetambula. Bwetu bwetambula. Mwete mugimanyi. Kati mutuli abantu bali mu red card. Lukwago himself is a used confused person. Aliao. Tamanyi kyayagala. Aliao. He was a presidential material ngera bwe mwamutya. Kati yafuuka Merongoto Bulangata bagikyusa eryawo enalinganga endiga gye bagenda okusala ku mawuledi aliawo tategerekeka. Tumulabamu n'ebintu byonze n'okuza teyasoma bateeka aliawo bwe bakola bakufuula kintu tunobeerawo nga totegeera. But I'm not going to be the part of those people. Sisobola kulya mu nsi yange. I won't. I won't. And I will speak the truth. So please be careful. Watch all those political prostitutes, most especially those who are non-Nupians.
All those are political prostitutes. And remember, any person who fought with Museveni in 1980, guerrilla war, and is still alive and kicking, he's still working with Museveni. Believe or not, because they sit at night and they discussed the next move. That's why now they are spending the huge amount of money of buying each and every one to keep quiet. And don't be surprised, the so-called bloggers, they are trying to gang up to attack me, but I'm ready for them. Yeah. So don't be surprised. Don't be fooled. Don't be lied to that Museveni had opposition previously. No. He's the one creating all those opposition figures. He's the one funding all of them. And he's the one behind all the catastrophes which are taking place right now as we speak in Uganda. So Ugandans, be very careful with politicians, most especially those who have been in politics for quite a long period of time. All they are political prostitutes. They are there for their personal benefits, and they are selling off our nation. And this is my last message. As usual, I've been telling Ugandans that you might do something to hurt someone, but you might end up helping him or her. Ngamba wait. Oyinza okukola ekintu okulimira omuntu n'owuzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Njagala gamba Museveni ne babbi banno mulina ekintu kyemukola indirect nga temumanyi kigenda tuyamba. Kitya. Sijja babosa. But keep on forcing indigenous Ugandans, more especially the girls outside of Uganda, and you take them for jail. That housemaids or the so-called bakadama. By the end of the day, you regret as to why you sent them out of Uganda. I'm telling you, you regret. Because any girl you send out of Uganda forcefully, when she reaches out of that country, she got no difference between where she is and where she is coming from. So, be aware. Nti okola ekintu okusindikiriza abaana bave mu Uganda gwe batwala ku kyeyo naye tomanyi kyokola ate kimanyi logically don't know. Tomanyi kyozanya nakyo. Tomanyi kyozanya nakyo. N'olwekyo sijja barisaayo bino tamusobola biwulirako TV teri asobola bibagamba taliyo kujjako nze kaneze kugamba wandikola ekintu okulimya obunoozika ng'oyambe muyambe kkiriza surgical operation mwabali eyo simanyi don't waste your time ofune abantu 10 mukole group mu intention yaffe tulina ejjute gundi era ejjute twagala ddinyiga live ekizimba kiveemu group gundi abantu 10 tugenda kukola ekintu no twagala ejjute gundi liveewo era nga mulijjawo mujja kujjanjawo omuntu nga temukutte nako. Simple logic. Nchiddamu surgical operation bantu 10 temusana ko bantu 10 mukola ekintu ne muga nti ejjute gundi twagala okunyiga tulijje mu kizi ne mulinga ne livana munyiga kyawule within a small period of time mujja kwa mayute gonda muganyize ku kyalo nga tuwakyala ina kizimba. As simple as that. Tetataga kulekaana nnyo kubanga yakikoze kuba mu 16 nga jjajjawo ono bakosima Sadiebo bali bonna jjajjawo mu aligenda tulonda mu muzata babona bamuzata bagenzi Anas Kalisa bonna bagenzi ajjo pesa limulimu yala bandi loli mulekana limukolera bote lijja musobosanga agajjawo ajjawo limulimu mwaza gundi afudde bantufudde ngeri alijjawo kuba yamanyi libadde limutawaanya ngeri gyakolamu ebintu napikingawo ono Kizito Lwanga napikingawo ono Waba Orthodox nampik yajjawo pesa buli pesa lyajja bali mukolera ekintu kimwe kimutamanyi kimbadde mu kimanyi nti buli muntu afa aba ina kya benefit nze mbwate wakola kati Museveni keep on selling those girls outside of Uganda. You will regret soon. You will regret. I'm telling you, surgical operation is the answer. As he used to do in 1960s, the same thing we are going to acquire now, surgical operation. We are not going to quarrel with you. There are so many tactics. You think you are very clever, but you are not clever. I'm telling you, you are not clever because you still have the old mentality of killing because you don't want to be advised. May God bless you, Uganda, and stay safe.
See you. Ndoza tusinkane today's Wednesday, Thursday, Friday. Wednesday, Thursday, Friday. Tusinkane ku Lwomukaaga ku ssaawa zezimu. Njala baagaliza amazaalibwa amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo n'omwaka omujja. Era mbaagaliza Christmas. Nga nange munteramu essaala Mukama bankumi atakumira mpeera tujja sinkana. Nze ndi ready ku kintu kyonna sirina kintya ndi ready. Kubanga obulamu bwange nabuwaayo. Nwanirira bannayuganda, nwanirira family yange, nwanirira n'enkyukakyuka mu ggwanga ennungi. Ffenna tufokasinge ku bintu bye twogedde olwaleero. Vidiyo nno nkulu olwaleero. Vidiyo nkulu buli mujjamu message yo gitwale. Bantu kumusobola okukola ekizibu musobola